Kabaka wa Buganda olwaleero akawungeezi k'olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu kuleetedde bana abantu bangi okufuna ebibuuzo bingi n'okufuna ebye oba tukiyite ki naye nga ye Ssaabasajja Kabaka amaze okuba nga ayogerako eri Obuganda era baganda bange mikwano gyange kati emitima abamu gitusse emitima abamu gituzze bwe girina okubeera kubanga tubali tukirindidde kino ebbanga okuwulira ku ddoboozi lya nnyinimu ne Mukama atubeeredde mulungi Mukama atukwatidde bulungi era Mukama atubeereddewo eddoboozi lya nnyinimu lirabikanga tuliwuliddeko tujja kusiima nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okuba nti nnaku olwaleero yevuddemu n'agamba kayogereko eri Obuganda katiko Charles Peter Mayiga oli yatulimba ku Ssaabasajja Kabaka ayogera naye ku ssimu bye twatwala nti kyali kya bwekuusa era kyalimba naye kaakati ketulabye akatambi nga Ssaabasajja Kabaka ayogerako eri Obuganda abamu emitima gibateredde weewaawo abamu bakyalina okubuusabuusa nti ebyo byabadde bipange bifu Ssaabasajja Kabaka asomedde Buganda wabula tayogeddeko eri Buganda anti bannayuganda nkankuwe Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera ate mu bujjuvu owulire ebigambo bye mbalamusizza abantu baffe mwenna nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala twebaza Katikkiro baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka twebaza abantu baffe abagoberedde empisa obuwangwa ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala nga bwe tutera okwogera bulijjo amaanyi gaffe gali mu kwegatta tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu Mukama abakuume mbalamusizza abantu baffe mwenna nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala twebaza Katikkiro baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera
nga tutuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu. Mukama abakuume. Well.